mukama yebazibwe bantu bakatonda balungi mbabuuzako mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristu era ne mbebaza okubeerangawo okuwuliriza kigambo kya Katonda emmere y'omwoyo etujjukiza okutambulira mu butuukirivu n'okwenenya kubanga obutuukirivu lyetteeka mukama Katonda lyatuwa bangi lyetulinga lyetwerabidde obutuukirivu Bayibuli etulaga mu kitabo kya Hebrews chapter 12 verse 14 awatali butuukirivu tewali agenda kulaba mukama Katonda obutuukirivu bwa kinnoomu bwe bugenda okupimibwa busalewo ani asaanidde ogenda mu kwesiima ani asaanidde ogenda mu muliro obutuukirivu bwa buli omu kinnoomu obutuukirivu obutuukirivu mukama waffe mutuukirivu omwoyo we gwe yatuwa mutuukirivu naffe tulina okutambulira mu butuukirivu okusemberera mukama Katonda tulina kubeera nga tutambulira mu butuukirivu bwe tuba nga tukoze ensobi tubeera n'ekizikiza ku mwoyo gwaffe naye bwe twenenya n'oyatula n'akamwako ne weenenya n'oyatula n'ebyo ebibi bye weenenyezza mukama Katonda atusonyiwa kubanga ekigambo kyogera n'akamwako kirina obulamu era bwe weenenya ng'okijja ku mutima gwo ng'okikakasa mazima mukama akusonyiwa byonna n'atuwa akakisa okuddamu tutambulire ku kkubo ery'obutuukirivu obutuukirivu okubeera nga tukola ebyo mukama byagala tukole amazima mukama gatadde munda mu mutima gwo omanye ekituufu omanye n'ekikyamu mazima buli omu mukama amwadde obukakafu obumala otulaga nti yatonda eggulu n'ensi okutulaga nti alina ffe era okutulaga nti afaayo era atwagala era atuteereddewo buli kimu kye twetaagisa okumumanya abo abamunoonya buli amunoonya amuzuula bw'oba ng'omunoonya mu mazima ng'omusinza mu mwoyo ne mu mazima mukama omunoonya omuzuula era osobola okuzuula n'eddoboozi lye n'omutegeera ng'omusinza mu mwoyo kuba tujjukire Bayibuli kyeyogera mu kitabo kya Yokaana chapter 4 verse 24 John chapter 4 verse 24 Bayibuli etulaga nti Katonda mwoyo n'abo abamusinza bamusinza mu mwoyo ne mu mazima era etula mu kitabo kya Yokaana era John chapter 10 verse 27 Mukama agamba endiga zange ziwulira eddoboozi lyange era nzimanyi era zingoberera aliye muganda wange onaagoberera otya mukama waffe Yesu Kristu nga towulira ddoboozi lye olina kusooka kuwulira ddoboozi lye n'oligondera olwo n'olyoka omugoberera bwe tuba nga tetusinza mukama Katonda mu mwoyo ne mu mazima kitegeeza Katonda tuba tumusinza nga tukozesa feelingi nga tukozesa imagination nga tukozesa kuteebereza ng'oyinza okubaako olina engeri gy'owulira oba ng'obadde osaba n'ogaba mutuufu kati Katonda wano waali ng'owulira n'omubiri gwo oba olusi kugagwe n'omanya kati wano Katonda wenjogerera kati Katonda waali wano naye ng'okikozesa feelingi nakuteebereza naye Katonda waffe wa ddala era obeera mu mwoyo omanya nti kati wano mu kitundu waali nga olaba omuntu abasaba mu maanyi g'ekizikiza ewa sitaani bamanya nti ebintu by'asaba weebiri awo amanya nti amaanyi ago ag'enjawulo weegali awo n'eno ewa mukama Katonda omanya nti mwoyo mutukuvu waali nga tokimanya na firingi nga tokimanya na kuteebereza nga waali era gw'omanya nti waali Katonda waffe bw'omunoonya ojja muzuula ye ayogera mu kitabo kya John chapter 10 verse 27 endiga zange ziwulira eddoboozi lyange era azimanyi era zimugoberera okuwulira eddoboozi lya mukama olina kubeera mu mwoyo kuba mukama naye mwoyo era ayogera naawe ng'ayita mu mwoyo mutukuvu
era omwoyo bwe gujja kugamba okulungamya gukusobozesa okumanya eddoboozi lya Katonda, kuba Mukama ayogera mu ngeri nyingi nnyo. Mukama asobola okwogera ng'akozesa bubonero bwa njawulo, n'abaka akabonero kakulaga n'omanya kati akakabonero Mukama ng'amba kino. Mukama ayina amaloboozi, asobola okwogera ng'ayita mu baweereza be n'omanya kati Mukama ang'amba kukola kino. Ayina obubonero bungi, naye nga obeera mu mwoyo omanya engeri ez'enjawulo Mukama z'aba ayogera naawe, n'oba otambula gwe bintu oba obiraba mu ngeri ndala, Mwoyo Mutukuvu aba akulaga mu ngeri ndala, kubanga buli awali akatego k'omulabe Mwoyo Mutukuvu aba ayina engeri gy'akulaganaga kati wano oyina kukola bw'oti ne bw'oti, kuba Mukama enjogera esi eyaffe ng'abantu. Mukama ayina eddoboozi, ayina amaloboozi, ate Katonda ayogera, Katonda ajja kwogera, Katonda yayogera, ate Katonda ali mu kwogera kati. Eyo na mpuliziganya kugamba tukose mpuliziganya nyingi nnyo ne Katonda. Oyinza okutegeera kyenva ngamba nti Katonda ayogera, yayogera, aliyogera. Oyinza okumanya ekintu leero naye nga Mukama yakyogera dda, naye nga okisomye mu Bayibuli leero naye nga kikukwatako ku bulamu bwo, ng'ayogera naawe essaawa eyo naye nga yakyogera luli. Kyenva ngamba nti Katonda aliyogera. Olwaleero bayinza okukuwaako obunnabbi n'omanya ekintu wekiti kiribeerawo nga tekinnaba kubaawo naye ng'okitegedde. Okugamba kiba kitegeeza Katonda aliyogera ekintu wekiti ku kiseera ekyo era ddala ne kituukirira. Naye obeera mu mwoyo omanya engeri ey'enjawulo Mukama gy'ayogera naawe ng'ayita mu mutima gwo. Tuyayane okubeera abantu ab'omwoyo, olwo we tujja okukosa obuyinza Mukama Katonda bwe yatuwa, kuba naffe olwo nga tuli myoyo. Kye tulina okumanya, omulabe Sitaani tayina buyinza, naye ffe kennyini ffe tumuwa obuyinza. We tukola ebintu Sitaani by'ayagala, ajja mu mibiri gyaffe, ffe emibiri gyaffe ne gifuuka ennyumba ya Sitaani. Bwe tutambulira mu kkubo lye ne tukola by'ayagala, olwo w'abeera munda mu ffe akozesa obuyinza ffe ate bwe tulina. Akozesa obuyinza ate ffe bwe tulina, naye nga ye Sitaani talina buyinza. Obuyinza Mukama yabuwa ffe, obuyinza Mukama yabuteeka ku lulimi lwo. Kati ye Sitaani aba ayagala ajje munda mu ffe, kati ffe tukozesa akamwa kaffe okwogera ebyo ebijja okumenya emitima gy'abantu, ebijja okutta abalala, nga tukozesa obuyinza ffe Mukama bwe yatuwa naye mu ngeri embi. Kati omulabe ekyayagala ajje munda mu ggwe akozese obuyinza bwo Mukama bwe yakuwa, gw'oba okola ebikyamu Sitaani by'ayagala bibeewo. Naye nga ate obuyinza Katonda bwe yatuwa tulina bukozesa nga tukola birungi. Bwe twewala amakubo g'omulabe, obuyinza Mukama bwe yatuteekamu tujja bukozesa kumanyisa balala Katonda nti gy'ali na birungi biri Katonda, na kwogera n'abantu kubazza eri Mukama Katonda, nga kye kigendererwa kyokka kyokka, kuzza bantu eri mutonzi waabwe bamwagale. Buli omu yeetegerere Katonda, ffe tubalage ekkubo. Bo bwe batandika omunoonya atajja kweyoleka gye bali mu ngeri ey'enjawulo. Era ekyo Mukama kye bateekamu ekibala oba ekisuubizo kijja kuba kisobola okufukirirwa bulungi ne kikula, nabo bennyini nga beenoonyereza Katonda. Kuba buli omu Mukama yamuwa ebirabo eby'enjawulo, buli omu alina okuyitibwa okw'enjawulo, naye ng'ekyo kijja oli muntu wa mu mwoyo. Era obeera mu mwoyo lw'osobola okwawula spirit yo ne body ne soul, n'osobola okumanya emigaso soul gy'ekola, spirit gy'ekola, n'omanya ne body nayo byekomako. Kuba omulabe ye Sitaani atunuulidde guno omubiri body, naye nga amaanyi gaffe n'obuyinza Mukama yabiteeka mu spirit. Omulabe ye Sitaani akema body ekola ebyo ebiwakanyizibwa spirit, kuba omwoyo gwe kyegwagala ate omubiri gwe si kyegwagala. Omubiri gwagala kukola bintu Sitaani by'ayagala, naye ng'omwoyo gw'owulira gugamba nedda kino kikyamu. Obuyinza amaanyi Mukama yagateeka mu spirit. Bwe tusinza Mukama mu mwoyo, bwe tumusinza mu mwoyo mu spirit n'amazima, olwo tuba tusinza Mukama Katonda Kitaffe, kubanga
abo abasinza Mukama bayagala. Okusoma mu kitabo nga ekya John chapter 4 okuva ku verse 23, Mukama abamusinza bayagala beba abamusinza mu mwoyo ne mu mazima, mu mwoyo ne mu mazima. Abo Mukama bayagala abamusinza mu mwoyo ne mu mazima beba sinza bayagala kwiga beba worshipers Mukama banoonya abamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Buli omu olina okuba nga olina okuyaayana okwagala okumanya Mukama Katonda wo, okwagala okumanya Mukama Katonda wo ng'owuliziganya naye. Ekyo kijja okuggyamu okutya, kikuwa emirembe, oba era nga tolina mbeera yonna ekutiisa, nga omulabe ne wakuteeka mu mbeera embi osobola ogikyusa ng'oyambibwako Omwoyo Mutukuvu, embeera embi ate n'ogifuula omukisa. Olujja kuba tokyatya mbeera mbi yonna kuba okimanyi Mwoyo Mutukuvu asobola okuyambako gwe ne Mwoyo Mutukuvu eyo embeera embi ate ne mugifuula embeera ey'omukisa, era n'omaliriza ng'owangudde omulabe. Kuba tujjukire Katonda Kitaffe yawangula omulabe Sitaani era n'amuggya mu ggulu, n'alagira malayika Archangel Michael n'amuggya mu ggulu. Ate eno ku nsi Mukama waffe Yesu Kristo naye najja n'awangula omulabe ku musaalaba, n'amuwangula bwe yazuukira, n'aba nga aweereddwa obuyinza ku ggulu ne mu nsi. Kati kino ekiseera kyaffe nga tuyita mu Yesu Kristo, naffe tuwangula omulabe nga tuli mu mwoyo, nga tulagira bamalayika bagende bamulwanyise mu linnya lya Yesu Kristo, kubanga bo be balwanyi, naye nga naffe tusobola okwegamba okuduumira olutalo. Naffe tuli ba God's General, tusobola okuduumira olutalo nga tukozesa obuyinza Mukama bwe yatuwa. Ne tulagira bamalayika ne bagenda balwana entalo, ne tuyita omuliro okuva mu ggulu ne gujja gwokya omulabe, n'ebyo byonna omulabe byagezaako tuteekako. Naye ng'ebyo bikola oli muntu wa mwoyo, ebyo bikola oli mu mwoyo. Ekimu ku biyinza otuyambako okwongera okunywera mu mwoyo n'okkula n'okufuna okumanya n'okutegeera okupya okw'okubikkulira eri omwoyo, eri omuntu waffe ow'omunda, kwe kwagala. Okwagala kye ky'okulwanyisa kyaffe ekisinga obukulu wano ku nsi ne mu ggulu, kubanga okwagala kuviira ddala ku mutima gwa Katonda Kitaffe. Omutima gwa Katonda Kitaffe kwagala, era okwagala kye kitangaala ekyakira wonna mu ggulu, mu bwakabaka bw'ekitangaala, bwakabaka bwa kwagala. Okwagala muliraanwo ng'omwagaliza, nga n'ebyakola ebigenda bulungi omusanyukirako, ng'era amaaso go togatunuuliza kuteeka ku nsobi z'abalala zokka, era nga tosala musango, era ng'oli mwetegefu okusonyiwa. Okwagala kyakulwanyisa kyaffe ky'amaanyi. Ekipimo ky'okwagala ky'olina eri muntu munno kye kipimo ky'amaanyi Mukama Katonda g'agenda okwesiga nago. Okwagala, okwagala Mukama bingi byatuwa lwa kwagala, si lwa butuukirivu bwaffe oba ebirungi bye tukola, wabula abituwa lwa kwagala, lwa kwagala. Mukama Katonda waffe yaweereza Yesu Kristo omwana we wano ku nsi, ajja atufiirire atulokole lwa kutwagala, si lwa bikolwa byaffe, wabula yatwagala bwagazi, yatwagala bwagazi n'asalawo ye abeere mwesigwa, naffe ne tuba tuvudde ku kkubo lino tutabeera beesigwa, ye era asigala mwesigwa lwa kwagala. Tutambulire mu butuukirivu. Bw'oba okoze ensobi weenenye, bw'oba obuulira enjiri buulira munno, yenna oba oluganda ng'olina ekigendererwa kyamubuulira agende mu ggulu, nga kye kiri ku ntobo y'omutima gwo kuwangula mwoyo ogwo gudde eri Mukama waffe Yesu Kristo, nga tewali kigendererwa kirala kyonna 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 oba kola magoba oba ki, wabula ng'oyogera muntu oyo omwoyo gwo gudde eri Mukama Katonda, ng'oyogera ku butuukirivu, oyogera ku kwenenya, oyogera ku kusinza Mukama mu mwoyo ne mazima. Mukama bakuume, tambulire mutuukirivu n'okwenenya, tubeere n'okwagala, tubeere n'okusonyiwa. Mukama bakuume.